Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Last time we went to Mukoyem, kakati nze mbagamba kasola banyoko nekitaunga balwanagana bwita bamulirana kwago kwata kati wa mukuru tanda kwa formidable nganteko tobinda bamu hapana shome byo bufuzi very analytical when I have a lot of time kakati nechoni bwavamu obote gonde nagenda naga amin naga nechoni wango yomu hajati bamwita anuna yo hajati anuna yali sekita obote naye ngate mukaku obote omukakwa we moroto mukakwa walua omukazi n'abapulira abulira amiri kwamba government kati amiri wawamba government naita bamoze sali abo bamaria mungu kobe bawamba government bamoze sali bamaria mungu banasulu amini yali aduse ngayekwese bombo ninga bote bamma nasulu nga siba kusaga era nze siba nenye bibako bali batandide hard power bakola na bitunu kubanga obuyinza sibwa kufuna kufunya sibwa kusiriba plate amini abayita abebaze bwamalo bebaze nabagandi yenda kubala ko musajja asinga obusiru mu Uganda Felix Onama stand up nabagandi okumanya Felix Onama oli musiru obote yakulemera nga bakutene mukamuganda yenze kwe nkugambye okuwamba obote nokkiriza yamuwa embuzi ezi ennume n'enduuse agende mwaluwa alunde embuzi yes I mean was correct togandi tandi muga oli musiru obote protected you his your brother found you eloping with his wife obote nagandi tisijja mugo bali wabwenzi bwa mukazi nze mukazi woye mwenzi sijja kuba musajja ko story yengo bota akimanyi tyokwata ku Felix Onama tabe bakagwa yiti yategera yusufu waila amaze kutegera abendo kwa basirika bali yaina 13 bali na barakaga bayire kye bayita becoming muzeyi bamugula akabiringa kati waduse ne bugende wambabazi kati ajja kubiyita atabwese yes nabo kuserere va ba muzika tikakati sente kakati kastabulawo tewali agenda kuddamu kubanja sente za kusimu ezo poteya zalebera kusimu ekololo zaba nalabye nga bagenda maso bazemu ate okuwandiika amanya bagakomezaawo mu wakiso n'ebitundu ebirala awo sente zali zakwana mu 2 simanya bazina bazanna ku jagala kubuulira kasitoba ngoyogerera ku mukolo oli n'agaba soda oba ne bagenda okulya bwato kyayogedde this equal over soda if somebody serves this is why mubundi mukwanyula emmere yesembayo the moment you see some sectors of the economy being lifted bajje bakole ezo sente bazi zaisa ezawedde abantu bagala kukola Uganda is don't want to feel things I'm telling you kitufu Uganda bagala owino yaabwe bana Uganda bagala taxi zaabwe kubanga kubona yagala okule basi kyatamanyi nti kamunye ina spare kamunye ina abajoza kamunye ina wesula kamunye ina bakana nalengera ko musene kamunye ina bamuloko musene ko nalengera wali minister ko batute misinde njo mukyala alowooza ndi tuvuge basi ze tubere conductor mu basi ze she doesn't know the impact yabayitedde mmere n'ebyennyanja nabagamba fesibe twagala nyanja kuvuba byennyanja akati kugamba in 1950 Buganda decided to send thirdly the British created Uganda without involving the stakeholders but by action. National institutions like Legico were established without consulting any of the kingdoms, including Buganda. Olamengo protested the formation of Parliament in 1920. It did not stop other institutions and tribes of Uganda to send representatives. Buganda has its own Luchiko, Guleti Luchiko.
baali baganye n'olukiiko baali baganye ne parliament okuzimbibwa. The two councils cannot, two parliaments cannot be in one region. Ne batta omusajja ettaka ly'e Makerere baamubuuza, if Buganda gives this land to Makerere University, assure us that only Baganda students will go there. Kibwera bayayina nsibirwa kuoluba bamubattulisasi. Tuyina ekyokujjukira ku olwokusatu enamirembe olwafiirako nsibirwawa nkugamba 1950 gwe okuyimalako okumanyi bulungi 59 wali communicator atamanyi welalabyeyo Kasiru nga mwazinye mwazinye alina okugenda neggunu. If you want to be a mass communicator, you must be able, you must have a good voice. Salimu Sale kyeyali bakoledde bakuperiod ogenda omubwanyizi nze ndaba ebinigeria okuma kyokuzibya okutte nga ndi bwange mulega musigala banyo sina kyendabamu nigeria era banyo. Why? Nti kakati what if you start a pay TV specifically for artists naye nga alaba asasula balaba bokka ti oluyimba lwagundi lwalabiddwa abantu social team and you get the money. Yes, that would be studying in Nigeria. How are they marketing? And they are getting a lot of money. Yeah. Naye kugenda nga ewasala okusabibwa Museveni okusaba okukola eggwanga liyimiridde ku mafuta na Nigeria. No, yes. Womanyi kyewunyisa Nigeria n'aba fashion n'abakiri abakazi bambazi fa bambazi suuti njiraba nti egenda mu kalaki tomala gambala mwamazi ya people power abagikola baali bamanyi abafalansa bakola esaati eno bamanyi ne people power. I dress according to the suit, the color of the suit. No. In 1959, when Uganda was asked to send the representative to the Regico, they decided to send Dr. Kunuka. Never did Dr. Kunuka. Never did you Nti alikocha fayo kinyo wadde tebalina centralized authority kikuba bali honest omukiga is honest tebalimba naye tebalina mpisa anti bwetegundi socialized okubajjamu omuganda yenna ataasoma wamaanyi ennyo be balina sente. The only person educated person with money is a lawyer. Omuganda ataasoma ali risk taker kuba tebera bakoso era bali bewunyanganye sebana yengenya afuna mu sente nga yali mu insurance yasoma insurance nga tebalina gitegeera abala basuubuzi baabwe tebala kumanya. Yes, kakati bana abakiga nadde mugamba nti after the 1962 constitution it was provided nti president of Uganda, the ceremonial president of Uganda shall come from traditional leaders of Uganda. N'abakiga batekawo olutaki mukiga. The Itessos refused at that time. That all of me nayiku nakati bweyajja mu kajero n'okulya nabo bamuteekawo. Nkugamba nti Uganda refused to send its representatives and sent mukiga Dr. Kunuka appeared again mu Binaisas government. Lwaki basendika Kunuka? Ngeteyo byagala Uganda kichenyo. Atera kyabakola. Yali proud yabachi. Nti basigala mu lukiiko lwabwe olutalina future. Bile DP byazira kulona mu abagana mu parliament banafunye mu DP byakola nezira. They never interacted. Negendera ddala. Yes, teba interacting n'abantu mu legico. Legico yatandikira ku mulwenda abiri ngwa balimu. So people who debate. Omuziza Zimbabwe. Teba training abantu mu national politics. Kati kyobulaba Paulo Muwanga bajja ne badominating abo bayingira UPC. Awali obwongo. Baba awakanya. Baga nti kabaka yokka genda kusimba ababakawa mu Buganda. Bamuwanga ne baga tunabanga banominated MPs tuganye. Olwenda kaza alike emipira. Nakola UPC Buganda. Naye kye babakola ndi kusomera kabaka kakache yakola kitewe kwa Kamulege bali bamutale bamwokera mu nyumba Sheikh Kamulege si abakabaka basempanji kefa beba with all the above contradictions and irregularities, the 1966 was unavoidable.
bino byaki bisobola kubeerawo okukuuma peace, and that's why bwotategeera bino musigala muvuyo. Number 2, Buganda leaders called themselves and remained intransigent with no solution. Basigala balwana intransigence, banira ekintu ekitalina solution, kubanga polio bwakuba omwana mutono bebazola eddagala kiba kigenze. Buganda yakubwa polio era kusigala nga nnema. Owulira otya muli? Why not? Ngamba gwe muli otya ng'omuntu njagala personalizing ekintu naliwo binkwatako ngamba kati ekiriwo kati kiri kyagenda kiriwo nakati accept regional government Museveni kyebawo is the best solution. Bino byonna mujja kuzinanga buzinyi buzinamazina ninga tobwadduka mbwasonda sente bagenda nono mulangira ono nikabusenga badduka bagenda bawunyawunya mububina bwabakazi badduka bawunyawunya mububina bwabakazi mbwasonda sente. Number 3, Uganda could not be forged as an independent state without the inclusion of Uganda, and it must remain part of Uganda. Therefore, Menge enjoyed the principle at that time. Menge enjoyed the principle of law of essentiality. Bano benna bye baali bajeegayirira mu mbundu bo baali beerabidde tukita the law of essentiality. You cannot tukijja mu UN. You cannot have a strong UN without America. Therefore, accept America to okubajiuga. Kubanga without it, you have to coexist. Tubagamba. Tikakati mumwina problem eri bweti. I pity government, but they lack a communicator. First of all, kakati waliwo debate bajjako patent z'eddagala. The companies are demanding eddagala beyond 90% okuwonya COVID iri mu America mukka. Kati bano bemuli abaddimu akabani ababawola bayinza okubaleetera eddagala nga liri 60%. Bana batuyamba you have chances of dying 40%. 2, badokita bakubuulidde nti baba bagemesa erya Denmark neriggwawo kati bakudonatingidde okozesa erya China Sinovo vaccine abachina batwadde emitwala 3. Dokita Mwanje akolaki ogwange yakoze eddagala part of Museveni scientists? No. I was Ogwanga mentioned everywhere when COVID started. Dr. Mwanje. Never got Dr. Mwanje is a scientist. You cannot have a scientist who lives in this laboratory to check ventilators of gun. Kaketi. Uyutumuli. Yabula. Mwanje yabula nganzi. Ali misplaced. Kakati omusajja yekka gwe tulina Ogwanga. Era bwe bategedde nti Ogwanga si mwangu okulira mu ssente baleese omukazi ow'amatamu. Kubanga bo babbi. Era president Ogwanga ettaka bwe litazimbibwa mukana kaseera factory netazimbibwa amagye bajja dyoki. Ojja kulaba abaseka poliisi ng'alimye omuddo gwe mwajja habs olwaleero abaseka poliisi nga babagalidde emigemera wala balumbye faamu eya Dr. Ogwanga Malwa byemu enjaga gadduka kubanga kayina okubba okulirimesa. We must prepare. Tajja kweyagalya etese kasiga nga atambulira mu mamba kadege kuba is not wanted here. N'abazungu tebakikiriza breakthrough. Of course. Yes. The man who discovered the COVID in China bamutirawo. Why did you discover it? You had a hand. Why did the Chinese basoka kuta blacks basoka nakutta bonna abalwala China kati banatuwa ddagala batubuulize basoka kutta bonna abalwala. Why did they target Africans in China? Bekuba mwali resistant. Wenawulira bayinza okubanga babagamba nti tuwezitegerere aba black American nkugamba. However, there were only 2 plausible answers to Buganda's arrogance. 1, form a government of national unity with the major political parties, Uganda People's Congress UPC and the Democratic Party. However, opponents used thought that since Mengo was anti-DP, they would manipulate Uganda, defeat DP and solve the matter later. This is exactly what happened. Obote yabaliyanga ali akato yasooka n'aleka Mengo nerwana ne DP. Era Obote akugamba tinza olwala bamuteesa nga layira nemanya mu masi ne muteesa akugamba ti bwe nalaba basijjayo bendera ya Bungereza nga bateekayo eya Uganda
emmeme n'ekyekeera nenga nti oba kiki kyebikiro ne batuuka ne Beni Kiwanuka ne babeera awo nkugamba baalikoze gavumenti tukiyita the lost opportunity to have a permanent solution in Uganda. UPC alikoze government of national unity ne DP isolate bali abakabaka yekka nati yali ayagala kuba bwakabaka why kyekibaki yanonyeyo why ayagala strong institutions because under the Mulunguso Kira it was only Roberta who was having multi-party. Nyerere had successfully united Tanzania opposition ya jijeo Kaunda na yeye opposition ya jijeo Kenyatta na yeye opposition ya jijeo Senekan kati the only odd man who had to share power with the other institutions was Obote ino bakuba with an intention ino bakuba given the African background of the colonial government and the Beni Kiwanuka has open support for USA. It was also a tall order to bring it into the fold. His anti-Anglican, especially Lord Fisher, tried to mediate between the rivaling political parties. Seito Kiwanuka yagamba gundi Lord Fisher nti ongamba nzikirize mengo bitakola kakati munadini singa kabawasa bia akwa kugamba nti mugatte n'abakazi abasukka mu mwekikiriza nga munadini singa kabaka wa Saudi Arabia mugagga akuwa sente oyinza kanti Yesu mwana wa Katonda mwana wa Maria na Yosefu nga abasalamu bwe bagamba omuzungu yamugamba nti Kiwanuka you are comparing two different things. These the two are religious principles. I cannot marry a man with more than one wife, and I cannot accept to say that Jesus is only a son of Joseph and Mary. But these are divine issues. As a Christian, you must observe. Those are the doctrines of the divine. You're telling me the divine political system that God gave us. The divine political system that God gave us. Yamugamba biri bya Katonda yabituwa era bwati yabiteekateeka Katonda yatuwa tuwe byabufuzi Katonda yatuwa eri mu Bible as a Christians. Bene mukalya ku matama kakati nkugamba nti Abangereza bali tebayinza kukkiriza musajja avumye Lord lwaki baleeta Lord Fisher naye Bene yali musajja era Lord Fisher agamba amanyi yagajjanga wabega Lord Fisher yagamba nti ab'emmeewo okwagala okwekutula ku Uganda it was more than foolish. Katalunya okwagala kuva ku Spain. Yes. Katalunya awo. Bene Kiwanuka sangoga when Lord Fisher informed Kiwanuka that the constitution of Ugandans were making contained obvious mistakes. What was important was the Fisher pointed out the purpose of that constitution as to achieve Uganda's independence and nothing more. Fisher explained that he himself knew that the constitution they were making was not going to last. But even if it lasted for a day, it would be perfect. He added, the constitutions are deliberately made with the anomalies or mistakes, telling future generations to rectify or correct them. Therefore, a rigged lawyer like Bene Kiwanuka could not comprehend how a confused system of what they called federal, semi-federal, and republicans could work within a small country like Uganda. Ekinyonyodde n'ensi edda zonna zikolaba zityo nga constitution zisobola okubeera amended all the time. The American constitution was amended 10 times. Constitution and constitution. In how many years? Constitution and constitutionalism. Janjawulo kituufu. Yes. Kakati mu constitution mwagikolera emyaka 9 ng'omwana abeera mu lubuto lwanyina emyezi 9 ne mugiteerawo ne constitutional square. Constitutionalism kirala ne constitution kirala is a document. Constitutional square erinaanye ku CPS. Walabyeko constitution ng'egenza okujja omusibe ku CPS amazemu essaawa ze yagaana. It remains a piece of paper. Yeah. It's a document. A marriage ring tesobola kweripa ku mukazi oba ku musajja ayenda.
is only respected by believers. So you can have a constitution without constitutionalism, and you may not have a constitution but with constitutionalism. Abangereza, a quote of their constitution is not written. You see them having constitutional problems. Crisis. Recently, bataddewo referendum. Scotland obegende. Do you see a constitutional crisis? Betadde kinyewa mbulagawo na Bungereza sebo na Uganda singa mu kikebere sigadde bulere judde biraka. You rather write a new one. Mwange ne mugamba nti there should be a constitutional court. Temuyina balamuzi basoma constitutionalism. Temuyina baloya. Emyaka 3 mu etano tembatendesi. Akati kyenkubuuza. If there is a specified case eya corruption, can you appeal? Bubadde luli mutuufu. Ti dokita akabedde omuntu afudde is clinically dead. N'omutwala mu ddwaliro eddala. So if we have a specific court, a constitutional court, how can it pronounce itself and then you appeal to the Supreme Court? Temuli. Null and void. Gwalikomye wali. Omusango gwa constitution gwali badde gukomawa. Wali wanyini. Obaba n'abasoma constitutionalism temubayina. Mwali badde mubajja makerere. Abasoma ba professor ba law. Nga bebajja mu constitution. But you don't have constitutional lawyers and judges. Come constitution tubuze ekintu kimu. What did the framers of the constitution wanted to achieve? What did they want to achieve? Katusi nabagamba ya ina judgment one. Teri chief justice munsi. Abeera ina Solomonic judgment. Solomonic judgment twachijja mu Solomon. Mulamuzi kiwa na ina Solomonic judgment. Tewali. Katusi ekaya China. Katusi yagamba. Twali tukola constitution eno twagiteka mu balo busibiri. Bateekamu term limit. Ne kumweta. Kati bwe mujijja mu bate kyali tesave kaki gundi yayo. Olwo kakati okusinza ku mbeera nga byefaanana tuba tubali ku nsonga za Buganda. Yafuuka bulere era wagamba nti yanafuwa nnyo. Ensonga ya Mayiro akenda yazino Mayiroland gye baliko kati naye yakumala biseera. Anti nkugambye wali nti omuzungu yajja Sahari Johnston yasanga ettaka nga lya Kabaka. Namuterako ng'amuwambi Kabaka na Mayiro 3 zokka. Kiwalabye mwe yajja akenda ne makubuya. Akenda kasigalanga kandi buli baje kumukwata Mwami Tamale ini trash mu makubuya yagamba mukali tukumire. Sahari Johnston yagamba nti ettaka lino Mayiro kenda akalekeddewo abaliddawo kubanga mmwe ng'abaami bammwe abatono ng'ani custodian mulitwale teekawo akakiiko Timengo n'aliterawo akakiiko ka Buganda Region Land Board sheeno eya Kabaka Land Commission eya Uganda eyefuga ettaka lya Museveni eryeri wa Kitula. Ettaka Buganda Land Commission eyaliwo mu 6 yali efuga ettaka lya Kabaka 3 liriye makubuyo in trust nga mumulibba mbwa Abaganda where do we sit to surrender these 9,000 miles to the Kabaka? Olunaku lumu kiwalabye mu ani yandibadde in trust of the land. Buganda Land Board kati ate kubuulidde Buganda Land Board kwaka teriyo. So what would be the procedure to constitute it? Bwe kyoganya okukkiriza ti Museveni yakomyawo gavumenti ya region. Obote yakuba mu 6 bano ne bagigaana kuba mu constitution mulimu gavumenti 2. Kabakazi government etayina busala misango obwakiramuzi n'obwabyabufuzi. Kitegeeza Kabaka obuyinza obutayina bwabuwa tabuyina ye. Yesu yazuukizanga abafu Papa tabazuukiza kubanga tiyabulekera Petero. Kati Kabaka tayina buyinza bw'atayina. Ekitegeeza buli kiri emmengo kyonna tekirina political power, tekirina judicial power. Atunejjeno makubuya wasomawa atunejjeno waawe mbozi byambe katuzanyimu weite tata neite mama atunejjeno bisinzo abaana bange babizannye waka ne mama. How can you call yourself an atunejjeno? You were Kabaka's advisor muligo. Kabaka's advisor on legal issues. Omukolera ku nsonga ze. Olukiiko lwa Buganda lwalimu ababaka 3 nga Kabaka alonda 3. Kakati banga Kabaka yali alonda ababaka 3 kati bonna bali Mmengo tekuli mulonde n'omu. Ekitegeeza si lukiiko lwa Buganda. What these people did, they created new institutions and
labeled them with old names too. Nenda baba bakola ebiri tangible. Biriwa. Bibataddewo ebyo. Okunyaga n'atabaala Obuganda. N'abaana abannappi nabano mugivunya muno ojjamu ssente. N'abaana abannappi n'atabaala Busoga n'atabaalawa. Kati okimanyi nti n'Abasoga basobola okuziika mu masiro. Sente zaabwe teziriyo yagamba mbuzenziremu omutamiivu waddanga namala kuba nenkusuuza kyapa mu nnyuma nemukuba nemusuuza kyapa mu nnyuma tayinza kyogera kyamulemu okupamu mba kyapa mu nnyuma nakisuula yali eneepangirako mba nemuwanika obugulu taddanga mukuneereegamu. Yagamba tajja kwalukula kubanga is knowledge. Kakasa bulungi. Is knowledge. Let him waju. I want him Uganda intellectual. Over the issue. Tibyaliyo. Let them come. Somebody wrote when we first yawandika to the God's name. The Papa bamuseni God's name. Priest na wandika nti akakatabo ko yukaddevu in the devil's name. Namanukula. Yes, kati nkugamba. On the other hand, Britain had only two interests in the future of Uganda, and as a former colony, it wanted a constitution which would protect its future interests. That's why Lord Fisher was chosen to pursue Anglican interests in the future of Uganda. Secondly, the Mengo outfit was predominantly Anglican. The involvement of Lord Fisher attracted the direct involvement of Catholic clergy Bishop Joseph Chiwanu, which clearly indicated that the religion will play a vital role in the independent Uganda. In the last days of colonialism, Britain had also put up strong monuments in the country. These included the Owen Falls Dam, Murago Hospital, and improvements on Entebbe International Airport. And these and other factors contributed to the Mengo crisis. As I pointed out, unity between the two political parties was impossible. UPC actually benefited from the standoff between the DP and Mengo. Number two, Britain also preferred UPC for post-independent government for its interests. Beni chonoka kugamba nti bwe yajja mu gavumenti yamulimu okufuga bamubuzanga ebibuuzo mu parliament naye nga abazungu bo information bamuwadde enfuka civil servant because they preferred a UPC government. Naye Bungereza ebadde mbi eva ku ggwanga lyaffe lino. Yes. Tulitagguluza kuba yatugula mugozi kuva ku Germany nga bw'ogamba. Emmotoka yaabwe eriko CD 01. Teryasobola gyetagguluzaako n'Amerika nayo yagifuukira kampani bakomyewo babaweze eddagala firironi amuddugavu aliva ddi mu buwange mu bufuge kukkiriza kububeeramu tosobola bali abasajja baaluka ensi yaabwe. Mengo had no option. The declaration of Uganda's independence on 8th of October 1960 had passed Mengo. As for the day we celebrated as Bulungi Mengo again declared its independence through an organizing committee that included the prominent Baganda, the Attorney General Frederick Mpanga, Azaro Yompa, Kode Flemina Yesa, William Kalima. The committee was the first to open up embassies abroad, but they came back empty-handed and did not return the money for embassy. This declaration left Mengo not only isolated, but the whole of Africa. Tuwunzike ensonga ezo kubanga bangambye producer ngirira tibefuze ne bateekawo akakiiko tibageze kugula bitebe bya Buganda bweru kuliko binayisa kuliko Masembe Kabali kuliko Mpanga ne Kalema ne batuuke Busia ne beebaka nga batutte paundi za $3 bwe banzi babuuza ne bagamba nti olukiiko olwatutumye terulondebwanga olukiiko talonda bategeera ddi nti si lulonde obuti nagamba bakwate baseseme sente. That was public. Ne batukira mu UPC mumba nze kasanategeera nti abajja abo bali ku bubbi omuntu eyabba emitwalo gya paundi 3 mu kiseera ekyo kitange yakola nnyo ate yebbako. These are families now ababba paundi emitwalo 3 mu 6 nga paundi nga shilingi za Uganda 2 zali mu paundi emu. How much money did these people steal? And their families are rich now.
It was only Mpanga who went back to Mbenga and apologized. Bano babinayisa badduka buddusi. Bakalema bonna baagala omulangira. Yes. Mengo finally. Mengo leaders had no option. And in the 1950 kakati Mengo eretera ekizibu. Nti mu Uganda is isolated. Abangereza tebajagala. Kubanga bano kibatamanya ab'Emmengo. Gundi Roosevelt yali atudde ne church mu international water. Nti tujja okubayamba ku second world war tukubehitira. Ne bitumala okuba kiti amawanga mugawo bwetwaze. Nga benefiting ngemu. Ate nga Roosevelt yali w'amaanyi nnyo ng'awewanya ekitiibwa okusinga abalala. Kakati ab'Emmengo tebamanyi nti Omungereza alina okuwa amawanga obwetwaze Abamerika bamuwe ssente. Balemerako n'abakyawo. Kakati wano nkugamba. Na Roosevelt yasooka kubalwanyisa. In the 1978 Pan-African Conference in Ghana, leaders of newly independent African states were empowered to crush such groups like Mengo, which were perceived to be anti-African unity elements. It should be recalled that Kwame Nkrumah was facing challenges from traditional conservative forces who wanted to maintain the colonial status quo in Ghana. And for Nkrumah naye bamuzanyanga obote ne bamugobe ku masi. Yali agenda kutegeka kulo nategeera bagenda muwangula. Ababa bemupia yabasomanga muwanga. Unfortunately for the new leaders, the opposition forces were formidable that they had the support of their people, like kingdoms and religion. The also violence and other means of intimidation. In Uganda, military worked against these forces, lured them into a political trap, and later destroyed them. Following a failure by the dictation of independence, which was rejected, the colonial government went ahead and granted them whatever they wanted. Like a foolish bride, they did not realize the trap and entered into a political alliance with the Kabaka Yekka. The alliance developed 4 serious cracks from day one. It was not meant to last. As Lord Fisher pointed out, the constitution had been designed only to deliver independence, which by this time had been achieved. 2. The UPC the support of local politicians who were fed up with Mengo's demand and arrogance. This is what the CA that came 20 years later insisted that Kampala as a capital city be under strict control of the central government, which had been declared by Legico in 1960 after Mengo's declaration of independence. Tumalize ensonga eno mugule ekitabo kya Mbonye kino Mbonye mumusasule ebitabo bye ndoza nabano bannaffe bannateekamu omutima obwongo bwabwe appreciatingirawo bumba mulwanyisiza omusajja n'afa ebitabo mubireke bitondebwe kitabo ekyo religion politics and the health system in Uganda. Very interesting. Religion, politics, and the health system in Uganda. Edini ebyobufuzi n'ebyobulamu mu Uganda. Ekyaso balagira yiso n'ekijja mu bookshops. Nze nga kiri tu political. Nze tebagala aboogera bo tebangu bakoleziyo abakoledde. Tipi baite bazijeeko nego. Nze omusajja musisi yalagira omusajja wa KCC. Nakwata obutabo bwange. Nga tumaliriza omulabe affe obadde omulungi ennyo. Ya Mengo versus Uganda and the rest of the world tetandise do. Okusinza ku biwandiiko byewandiisa awo ndabye nga kuva mabega. Okujjako ng'otegedde where went wrong. Tebitandise leero. The only viable solution ya Museveni eyali regional government. Ate katakyayinza jjibawo. Kitegeeza nti katakyayinza kanaye bw'ali atakkiriza kati kitegeeza nti Mengo erina okukola think tank eddowoolezo eddemu erivayizinga tandikidde mu itagezi 1933 eyo itabagezi abatalagirwa ede mu 1908 itegeere nti wa polio enkoko yasigala emamira amajingo omusota kuganunyemu enjuba temuli kakoko naye yasigadde batula ne bayise ebivulu erinda bulolo bugigobewo nga atudde ku Namulondo y'abajjajjabe era nga atudde ku Namulondo owamaga ki finally nga tumaliriza kubanga kyabika nawe kikuluma ate kikusanyusa bulungi. You must admit nze bwe nava mu gambo entisatu I used to travel nga kutula passport abantu bakutegeera bibalowooza nti boogera ku nsonga zino kitoyagala nti I decided
to accept. Yes. Damukola nabo. We can only meet in a mass grave, in a prison cell, or on a Friday I cannot forward. Ekintu kimu kyokka kyenjala kubuuza nga ekimu kyenjala kubuuza nga Mwami Tamala obudde buweddeyo kino kyabyafaayo kyenjagala okubuuza. Njala kubuuza ekibuuzo kimu nga kyabyafaayo. Singa yadde nga waliwo obunafu obuli emengo nawala singa ofuna omukisa okuweereza mengo gotya omwana omuto bw'aba omuto omuwala aweeka empumbu. Njagala kubuuza ekibuuzo nga kyabya omwana omuto bw'aba muto aweeka empumbu naye bw'olaba omuwala mukulu ng'aweeka empumbu aba mulala. Ekitegeeza you see for me I'm not an opportunist. Me I'm enjoying my freedom. Kati bino byenjogedde waliwo agenda okumpaabira tewalino naye kakati singa bakubyedde essimu neyakoma mu pittu neyali akola mugundi mu kantiini z'amagye n'ataasoma kutuuka ku akubuuza biki byeyogera ova kwogera ki weewaawo. For 8 years nobody has ranged me, nobody has invited me to a function. No, I'm enjoying my freedom. Obadde mulabi mulungi nnyo ate nga bino byonna byakuyiga